man cannot without God. Omuntu asobola awatali ki? But God will not without man. Ne Katonda tajja awatali muntu. Nkiddemu. Man cannot without God. But God will not without man. Omuntu tasobola, nze sisobola awatali Katonda. Naye ate kambabuli. Katonda neetaaga okutuusa kino mu nsi. Watagenda kujja mu bbanga wakyogera. Kitegeeza, nina obuyinza kati nakati ampulira Katonda wange. Nina obuyinza yabumpa okumusaba okuyingira mu nsonga z'ensi endabika. Bwenwanyisa nga musaba nti yingira mu nsonga kino kinnemye. Ng'otomeregana naye. Mwe mumanyi ekibeera mu nsi ey'omwoyo. Olabirawo ng'okkakkanye. Simanyi naye bw'akikola. Kale oteekwa okuba ng'olina empulizo. Empulizo wakati w'ensi eterabika naawe. Ate engeri yokka gy'ofuna empulizo era gy'osigala nayo oyisa kusaba. Okusaba nyinza okuba nga sisobodde kuddamu byawandiikibwa. Naye bwe mba mu bukkakka era mu kukkiriza nga nkimanyi nti gwe njogera naye ampulirira ndaba mazima ddala abaawo era mpulira. Kyokola ffe Mukama waffe yatugamba nti bw'obanga ogenda okusaba kitaawo ali mu ggulu. Nono bwe byawandiikibwa mu misomo. Gulawo ogende ewantu weggalire mu kasirise omusabe kubanga ne bw'oba tonnamusaba. Abeera amanyi akasirise n'alikavvuunudde nti ebeera nkolagana. Omuntu bw'oba olina relationship n'omuntu nga bw'olaba omwami ono n'omukyala mu butuufu emisomo byonna gye bazze bajja bamukwano. Bwe muba mulina empulizo nga waliwo enkolagana olwo by'oteetaaga kumunyonnyola nnyo. Ne bw'omugamba atomanyi kubanga yakutegeera naawe omutegeera. Relationship eyo bw'efa bino ebisigadde ku nsi lwabo kyova olaba nti waliwo contracts bbiri ennaku zino. Waliwo kye bayita legal, wabeerawo ne kye bayita psychological contract. Zino legal contracts zikyakola abantu bazimenye bazimazeemu ekitiibwa. Abantu bagenda mu maaso g'abasenka, bagenda mu maaso g'abasaserdoti, bagenda mu maaso g'ekkanisa ne balayira mu bulungi ne muki ne bazimenya. Legal contract. Lwaki? Kubanga ne baba bagatta ne mwambala empeta bwe mutakkaanya psychologically temukwata. Mwetegeere. Psychological contract. Teko kubeera ne psychological relationship ne Katonda wo. Kale n'omwoyo kitwale nti omwoyo nga ne bw'oba otambula wekka ogamba e Katonda n'okozeewo otya. Bw'otozimba nkolagane ebintu bingi bijja kukulema. So njagala kuwunzika. Nga bwe nagambye nti ekyennyanja kyetaaga amazzi. Naffe tulina okuyiga nti mu nsi ebintu yabitonda nga buli kimu kisoboka wala tulina kuyiga mu kisoboka. Ekitabo ekyo bw'osoma nawe nawere ekyokulabirako. Baaleeta pilot ku CNN. Omusajja n'amubuuza okukola mulimu ki? Ali mwogera mu Lungereza. Nze njogera mu Luganda. N'amugamba nti n'agamba yiino edda. Tovuga nnyonyi namba sivuga nnyonyi namubuuza lwaki kyanti nnyonyi yeevuga tulagirira ndagirira kubanga buli kimu kyagibumbirwamu olagirira ndagirire n'onyiga eppeesa n'osiika wano n'okola kino olagirira ki yo ne yeevuga. Namubuuza nti ennyonyi eyo esituka etya ku ttaka. Namugamba nti mwali mulabye ennyonyi bw'eba egenda kulwaniwe baleeta akamotoka ne bakasiba wano mu mipiira gy'omu maaso ne kagisika ku bisaabu okutuusa lwe kagituusa kulwaniwe.
niba mugamba kichinto chukibira kizito ne kirinya kicya mubwengula ni kitagwa ayiro chomanyi bo yaddamu nti laws yagamba mateeka tukozesa ki kati nza jukira nenzi jukira Yesu agamba abayigirizwa I'll give you the keys of the kingdom. I'll give you the keys of the kingdom. Njakuba webisumuluzo byo bwakabaka bwakatonda. Nga kyemusiba ku nsi. Ane mukulu kikozesa. Nga kyemusumulula. Naye ekigambo ki? Nze bwe najja amakulu nno. Ebintu tebiba bingi. Ekigambo ki? Mu Luganda si kisumuluzo. Naddayo. Kubanga Oluzungu n'omanyi bwewola. Oluzungu bw'olusoma ekigambo. Oteekwa okukiddayo. Latini, mu Hebrew, mu Aramaic, mu Greek, okutegeera amakulu g'ekigambo ky'Oluzungu. Wekikuwa Oluzungu mukitegeere, Oluzungu bwe lukuwa ekigambo, kibeera kiriraanye amakulu, esibye gabana, ebiseera ebisinga. Kiriraana buliranye. Nti ebyawandiikibwa bino bizze bikyuka mu nnimi nnyingi. Byasooka baguwandiika mu Hebrew ne bijja mu Aramaic ne bijja mu Greek ne bijja mu Latin ne bijja mu Luzungu ekitegeeza Oluzungu nno bwe lukubira olina kuddayo either mu Hebrew oba mu Aramaic oba kale mu Greek oba mu Latin kati ekigambo ki Mu Hebrew, kitegeeza principles. Oba, mu bufunze, yali tabagamba nti nja kubawa ekisumuluzo. Yali abagamba nja kubawa amateeka Amateeka. Nti bw'omanya amateeka gali, gakwawula ku bantu abalala. Awo ekyo okulabirako tuyina etteeka lya gravity ebintu bino byamwenda tuyina etteeka lya gravity wano waliwo ne gwempulira eyiyita gravity lino etteeka mu luganda baliyita limusika lye linsobozesa n'okuba nga nyimiridde bwe nti kubanga we litali tosobola kuyimirira ne likwatira wansi Era bw'ogenda mu nsi gye litali mu planets endala tosobola kuyimirira bw'oti. Bw'ositula olutalumu oluvaamaano nebiri. Weesanga bw'oba tusobola nti abagenda ku mwezi babatendeka okutambulira ku ki? Ku mwezi. Tebatambula bati. Bw'ositula luno ogende oyinza ogende eri. Bw'ati eri gravity. Ebintu mu bbanga birengejja buki. Kakati etteeka lino terikkiriza kintu kyonna kizito kusituka kuva ku nsi lina kikumirawo ky'ova olaba kyuka nkiba buli Katonda ensi agifugisa mateeka yagateekawo n'amala tadda kugamba nti ate etteeka lye likukwata ekyokulabirako yateekawo etteeka li gravity limusika byenu Bw'olinnya ku kizimbe kya myaliriro 30 n'obayo ne weekanyuga n'ogwa nsi n'ofa bantu bagamba mu Katonda amusi Katonda batamusi omuntu oyo amenya etteeka ne limutta buli lw'omenya amateeka kye kibaawo
obonerezebwa. Etteeka lino mu Lungereza tugamba lina inherent judgment. Mulyo lirinamu obusobozi okukulamula. Era bw'obuuka n'ova wansi waggulu eri ogwe ng'ekkooti yali etuula. Omuntu oyo amenya etteeka tukole ki? Mumumenye omugongo. Oba mumutte aveewo. Buvaawo ng'owulira abantu bagamba baabi Katonda. Bannange, Katonda gwe nsinza tatta. Awummuza. Katonda gwe nsinza simumanyi mu batemu. Naye bw'omenya ebiragiro, tobbanga, toyendanga, towayizanga mutu muno, togombanga nnyumba ya mutu muno newankubadde ensolo yo. Amateeka kkumi. Oli yateekawo amateeka n'amala n'akola ki? N'agenda talidda. Gw'olina eddembe, toyendanga. Naye oli wa ddembe okola ki? Gw'oyenda, ekinaava mu kwenda, bulwadde. Bw'ofuna obulwadde, Katonda takusiize ki? Omenye etteeka. Ate yakuwa omusajja, ate kikwagaza obukiki? Ekiva mu ekyo, ekiva mu kumenya ebiragiro, ki kye ŋŋamba? Bw'osoma ebyawandiikibwa bino, bwemba mwagala okutegeera, mukwate ne kulubaani ez'Oluzungu muzisome, musobole okutegeera nga temutambulira mu nzikiza. Weetegerere. Omuntu ajja mu maaso gaayogera ekintu omutunuulire omulabe nga tamanyi. Omuyamba okumanya okutegeera. Ensi agifugisa mateeka. Kyava agamba nti nja kubawa ebisumuluzo oba amateeka g'obwakabaka bwa Katonda. Nga kyemusiba kisibwa. Kyemusoma kisibwa. Babuuza oli erinnya etya? Yagamba. Kyolwa okuba waliwo gravity. Abaakola ennyonyi baateekamu etteeka lye bayita lift lisobole okulwanyisa etteeka lino. Era n'agamba nti ennyonyi okuva wansi erwanagana ne gravity. Simanyi bamutambuliddeko mu nnyonyi. Weesitukira wano oba bagambira nti musibe enkoba. Amaanyi geekozesa abamu basesema baba takimanyidde. Kubanga n'omwoyo gw'ogulira nga gusituka. Oba tokiwulira nga tebayita mwoyo. N'omwoyo ogulira nga gukulinga okukuvaamu. Erwanagana ne gravity ng'egisika. Naye eteekamu ki? Teeka. Kaakati ate n'agamba, bwe mmala okusitukira ddala n'etuuka mu bbanga lye twagala, erina okukubira ddala lift, erina okukubira ddala gravity, ebeere nga tekyagisobola. Eyongeramu etteeka lye bayita aerodynamics. Ennono y'etteeka lya aerodynamics egamba nti obuwanvu, emisinde n'amaanyi g'otambuliddeko g'olina okusigalamu. Kubanga singa okka wansi w'emisinde g'otambulidde, gravity oddamu n'ozitowa gravity n'okufuna, ate kasite mala okufuna bweti wansi. Obufunze ne bamubuuza nti ennyonyi erinnya etya? N'agamba etambulira. Si kye njagala okugamba. Waliwo amateeka agasobola okukuggya mu mbeera mw'oli. Waliwo amateeka agakukuumidde mu mbeera mw'oli. Nja bigenda mpola ate nja kugendamu kati kubanga kiri munda nnyo. Abamu ku bantu be tukisinkana bakwatiddwa gravity. Si kuba nti tebalina ssente. Kambabuulire, abantu balina ssente. Oba oyagala okukikkiriza nti olina ssente, okuva na leero gula akatabo kano aka 32 oba 48 pages. Kagule. Otambule nako wa? Emmande gye, buli lw'ofulumya ssente, wandiika nti nfulumizza nnusu bibiri otekewo n'ensonga. Thank you.
muluna kuroro na buli sente jofurumia yuwandi kote keo neso ule gulongo gendo kweba kango chima nito cha furumia gati chikole wike gweko omwezi gweko omwezi gweko wako gati eza wiki nya ulebe sente zifurumia gomaro kugata sente zifurumia mwezi teka u sente zo yiza uja kuchila nti abantu basasanya sente nyingi na kusinga ziba yiza abantu uro kutakobili la bulamu wa ubatambuli la mu deficit mu deficit nti omuntu kibanga bwono otambula nova wano n'ogenda mu myaka egijja etaano n'olyayo ebbanga ate n'odda wano mu maaso eri oyonoonyeeyo n'okomawo wano olwaleero oteekwa okuba nga olina amagezi agagenda okuziba ebituli biri by'otadde mu maaso kibayita okwewola ogenda mu bbanka okwewola obeera otambudde n'ogenda mu bulamu bwo bwa myaka ebiri mu maaso n'obbayo sente ojja osobole okuzikozesa olwaleero kitegeeza oteekwa okusala amagezi nti zino zojje mu maaso ozikozesa bulungi ogenda okutuuka mu maaso eno ng'ebituli ebyo osobola okubizika bw'otokikola obulamu buba bukola tebajja bbanka tezijja kubasomesa sente zemwewula si zaayo sente zetwewula mu bbanka si za bbanka z'abantu kati oli tasobola kukugamba nti kankuwe sente z'abalala gw'ozikozesa ogaggawala ennyo nga zizifunamu ate naye z'abalala wabula era abagezi be bamanya ddi lwe neewola neewoze emmeka ngenda kuzizzaawo nti kyova nze ntera okugamba abantu genda okwewola obukadde obusatu wakabeerawo n'akakadde kamu n'ekituufu omulimu gwakano kusasula ku ssente za bbanka eza buli mwezi ng'omulimu bwe gukula kubanga bw'olemwa naddala bizinensi nga zitandika oziteekamu ssente ate ssente neewole tezitandika mulimu tewewola ssente n'otandika bizinensi tosobola kwewole tosobola kutandikira bizinensi ate mu bbanja sente neewole ziyambako kutambuza mulimu gw'otegedde oli otuddekawo ng'okimanyi ne bwe mbasiriimu nsuubira okusangayo sente ezit nsobola n'okugenda neewola kankimanyi oba gwasooba etoni teku kubanga nfuna emitwalo 10 buli wiiki twala egyo 10 gye mitwala meka jakukwatako emitwalo 3 ogize waliwo enkubi ekituufu obulamu bwange buleme kudda madoozi kaakati amateeka ge gabakwatidde mu mbeera we muli kyovola bagomala okuva mu gravity ne bw'osanga abali mu gravity tebalina kye basobola kukola kujja ngaoli akufumise bufumisi kiso ate we nnabeerera mu gravity tewasobola kunkola ekyo ate ndi mu aerodynamics ondeetako gravity nakuvaamu lwaki tebaloga president oba abalogo gye bali lwaki tebamuloga lwaki tebaloga kabaka gravity baavaamu bali mu aerodynamics omuntu ali mu gravity takwata ku ali mu aerodynamics kubanga oba bayita waggulu oti etteeka likomawo oyita wano principles yagaba principles mukaaga esooka yagiyita purpose essimu eno simanye recording essimu eno bagitonda owuliririzeeko ekitabo ekyo bakikola okiwandiikemu peeni ne bagikola ogiwandiise essaati ne bagikola ogyambale omusipi ne bagukola gunyweze empale sibwe kiri engatta eyo ne bagikola oleme kulinnya mu ttaka
sokisi zaamu ne bazikola engatte kutuuke bulungi oleme kujonoona na kigere ekyo. Manyi Katonda tebamwenkanankana, oyambala engatto yo neggwawo ng'ekigere weekiri. Buli kintu ekyatondebwa kyali kitondeddwa nga kirina omugaso. Watondebwa ng'olina ky'ozze okukola, ye purpose. Kale obanga ekyennyanja kyatondebwa kubuuka, ekinyonyi kubuuka, ekimera ensigo kuleeta bimera ku nsi, gwe watondebwa kukola ki? Olaba bwe tukabirira Katonda, omanyi tosobola kukwasa Katonda kisa. Mubadde mukimanyi, Katonda si mwana wa muntu tebamukwasa kisa. Nondaba enjagala bamanye ne mbawo okutegeera, be saagala ne mbaziba amatu nga ne bwebawulira tebategeera ne balaba, ne Katonda tebalaba. Sinze nabiwandiika. Tebamukwasa ki? Tosobola kugenda n'okaba maziga. Aye Katonda wange, gw'osinga. Akimanyi y'asinga ne bw'otokimugamba. Kyotaga kimujjukiza. Olina kutegeera bye yakugamba. Kamba buli mwabasinga wano omuzadde. Sikyo? Omwana bwe bamutuma ekitabo ku ssomero ng'ono, ekyaleetayo ekitabo, bw'ajja eri kitaawe amugamba nti, taata nti ekyali neetaaga ekitabo, baatutumye ekitabo. N'afuluma taata osiibyo tena taata nti baatutumye ekitabo. N'afuluma n'agenda n'azadde. Tasooka kumala kwezirimanga mu ttaka wano mu maaso ga kitaawe. Taata gw'osinga, taata oli mulungi, taata olabye, nze nkutegeera, nze nkuwulira. Kaakati nno taata bansabye ekitabo. Kubanga ono gw'asaba akimanyi yateekeddwa okumuwa, ate ono amulinako obuvunaanyizibwa. Obuwanguzi bw'omwana ono tebusanyusa nnyo mwana kusinga kitaawe. Mukitegeere, maama wange musanyufu nnyo okusinga nange, kubanga mukadde wo ateekeddwa okukuwa. Era abaana jasi tuteekamu mpisa. Sibyo taata? Leekayo munange gyebali. Taata nenja tunatuna. Mbadde nsaba ebitwalo bisatu. Omwana alina kuyiga kimu, lulimi lwogera na kitaawe nga mukitya. Ebisigadde byonna byagala bifu. Kubanga olunaku lwe nayiga kino lwe nasembayo kaaba, ebizibu ne bwe babitya. Kubanga ateekeddwa okumpa. Wawula nina okuyiga njogera naye ntya nga simuwewula, nga muwe ekitiibwa kye, kitange. Abamu baabayigiza omanyi kamba buli nze kyekiri kye nabagambye, sirina nnyo ddiini naye nina omwoyo. Abamu baabayigiriza waliwo newaffeeyo tulina ne betuyigirizi kaseesaazi nga bo baki wegayiriranga. Katonda gw'olowooza okumwegayirira kwe kukuwa? Kituufu ayagala okumusinza, ayagala okumutegeera, era ayagala okumuwa ekitiibwa. Kyava agamba nti tongattangako bakaki, nze ndi musukkulumu mu bwange. Kite nze nkyogera kiwulira, ye musukkulumu bakatonda bonna. Naye okumpa seetaaga kugenda kwezirimanga. Namugamba Mukama Katonda, laba nsomesa abantu bo, neetaaga amafuta, neetaaga amafuta. Simusaba nze neesanyuse, musaba bye musaba mbikozese okwoleka ekitiibwa kye. Tayinza kutampa. Mumusaba kwekkusa, mpaayo akakadde, mpaayo kino. Naye by'omusaba nga tebirina makulu. Musabe ekintu nga tokimusaba gwe kukusanyusa, okimusaba okikozese osobole okukikozesa okutuukiriza okuyitibwa kwe gy'oli mu nsi. Kale omuntu bw'ategeera ekyamutondesa okukola, obadde ofunye, obeera ofunye
kyebayita ndaga kubo campus kyebayite omuntu bwategeera okuyitibwa kwe abeera ategedde ne munsookera ku makya ng'omanyi gw'oteekwa okusisinkana omanyi kyoteekwa okukola omanyi gy'oteekwa okulaga na lwaki okikola kubanga otegedde okuyitibwako kale singa okuva nassale twazimba amasomo agayamba abaana okwetegeera abaana baaligenza okutuuka P7 nga bamiliyoneya mutemubalaba mu amerika mwana myaka 10 na 16 bamiliyoneya naye ffe wano nasoma ku erebu nakola history economics geography divinity history mu history edda mu olebu nasoma mufekkali mubimanyi nensoma koisaani nensoma ebintu ebyo byonna mbikozeserezaawo kati bantwalira ki obudde okusoma ebyo kati ate ne ntuuka ku erevo ne bankaka nti kyatteeka okukola european history okusoma ebyafaayo by'olukalu lwa bulaaya kyatteeka oluvannyuma n'olondako oba onoosoma ebya afurika oba onoosoma nationalism oba onoosoma ebya east africa olondako mu mirembe gyo naye kyatteeka okusoma ebyafaayo by'olukalu lwa bulaaya n'okutuusa kati bwe kiri kino bankyogerere mu kamera olaba obuuyabuya bwetuliko n'omusiro bwekika ekyawaggulu okakootya omwana omuddugavu okusoma ebyafaayo bya bulaaya n'otomukaka kuyiga bya afurika mwali twabula twabula gweoŋŋamba otya nti ogenda tutegeera nnyo ebyafaayo bya east africa ng'ebya uganda tobimanyi onootegeera otya ebya uganda ng'ebyekitundu ky'ovaamu tobimanyi kati ki kye bayita history kyebayita isole wa uganda nina okutegeera ebyafaayo bya buganda nsobole okutegeera byakwatagana bitya kubanga uganda tennaweza myaka 10 nto kitegeeza bwomba osoma ebyafaayo bya uganda mba ŋŋenda kubula lwaki waliwo isitole mungi nnyo gwendese emabega owababantu nairotics hamites isitole oyo yenna mba mmuleseeyo naye bwe muyiga ne bwe nfuna obukulembeze nsobole okubukozesa obulungi bamba ntegedde abantu buli kintu kyatondebwa nga kirina omugaso omugaso gwe ki wajja kukola ki ku nsi si kulya mmere si kwosa bakyala si kuzaala baana omuntu teyatondebwa kuzaala kukula kukaddiwa kufa omuntu yatondebwa okubaako kyajja okukola mwe mwewuunya omusajja nze gwe mbadde njogerako yatandika mwani nkyebuziza bayibuli eyogera ku yesu ng'azaalibwa bweyogera ku buzaale bwe ebuukawo ekiseera kinene nedda ng'alina emyaka 12 we bamusangira ng'atuuziza abantu abakulu ababuulira bamunoonya bamunoonya tebamulaba bagenda omusanga atudde mu basajja abakulu mwana muto ababuulira n'abagamba siikole mulimu gwa kitange neesirika neebula neddamu ku myaka 3 nga bamubatiza John the Baptist Yohana omubatiza n'amubatiza olwo neekonsentratinga ku bulamu bwe paka kwa 3 we yafiira kiki ekyali wakati wa 12 na 3 yayina okuyitibwa kituufu era yakutegeera akyali muto ku myaka 12 wabula wakati w'emyaka 12 nga bwe tujja okukiraba yali yeetendeka nga bamutendeka officially ne bamuggulawo okukola kyateeka okukola kwa 3 ekikolera ebbanga ddene nakikolera emyaka 3 omuntu
yazali wanga ina cha ino kola ilabu achitege abafunye kubo mwenye omoyo utaniko kula gira chote kukula nani kote kukula nani kote itaga nani kote itaga chovula baka njo muntu watege de che yazali wakola afuno wagazi obuli nacho obutoni omuntu n'omusanga ngakola ekintu n'omugalo lwaki okikola nakugamba nkyagala lwaki ogenda n'okola ebikuwa ssente nakugamba tonda wange kino kyonsi njagala badokita hibdamani n'alekawo profession najja ayimba kuyimba kwayagala okuyi abazungu bakiyita calling kino kyolaba papasi mumanyi ekigambo calling tekitegeeza calling kisigala kikuyita tebabivunula mu luzungu tubitegeere twabitwalira calling zula kuyita kisigala kikuyita omwoyo gwo gukuyita buli lunaku kukugamba jangu eddoboozi eryo lyogera naye temuliwuliza tebabatendese muliwuliriza kyovula ba gwokizuula olw'okuba kwe kuyitibwako obwagazi bubeera nakyo omusajja alimanga ne mubifaddeyo mwawuli omusajja oli gwe nabagamba omulimi wa gundi w'amabanda g'e China osimba ensigo mu ttaka etteeka liri nti ogifukirira akabeemera n'ogifukirira omwaka ogusooka n'egaana n'ofukirira omwaka ogw'okubiri ne guggwako n'egaana tevaayo omwaka ogwokusatu mugende mugugwa muginoonyerezeeko Chinese bamboo tree omwaka ogwokusatu n'ogifukirira n'egaana okukula kyokka okoola buli kanaku bakukeera kulaba mu nnimiro kati abayitawo oluvannyuma lw'emyaka esatu baga omusajja obambi musi bambi alabika yagwa eddalu yalaluka asimba mu nnimiro gwolabayo ekivaayo akeera kukoolawo n'alongoosawo n'afukirira oba afukirira bita oyo musi myaka esatu afukirira naffe bwe bagamba tebamanyi kyetufukirira olunaku lw'eŋŋamera okundaba mujja kulinnya nnyo bamusasula tiketi okujja okundaba mbabuulira amazima olunaku lwenna kati nina okusomesa abantu bange katonda takusitula kutwala ku ddala ddala okutuusa ng'ofunye obujulizi obumala testimonies he never elevates you to another level until when you have enough testimonies julizi obumala kyovula nina okujja mu byalo kusomese bulamubwabantu bukyuke nange bwenja kulinnya kaakati omwaka ogwokuna n'ogifukirira negaana okukola omwaka ogwokutaano guba guggwako nejja yakatwa nejja yakati naye kasita akatwe kamala okugjayo bwe kati kitwalira sabbiiti mukaaga okukula fuuti kyenda 6 weeks okuwanvuwa fuuti kyenda bwe babuuza nti etwala ebbanga ki oyanja okugamba kugira mu sabbiiti mukaaga beerabira emyaka etaano egitalabise naye bwe mba emaze okugjayo omuti n'oyerula ettaka oliggyewo wansi weeri eruka emirandira nga giringa mukeeka gwe tosobola giggulayo ate esindika emirandira ku ntobo y'ensi kyekitusobozesa okukula 49:6 n'abantu bwe tuli bw'otoba mugumiikiriza nga ky'osimba okimanyi nekyofukirira fe abamaze okutegeera kyetufukirira tufukirira ettaka oli n'aliraba nga kkalu naye nga tusigala tulifukirira kati obwagazi obufukirira buva mu kuba nti twategeera omuntu bw'otegeera kyewajja okukola obwagazi bujja bwokka naye bw'omala okufuna obwagazi oteekwa okuteekateeka n'alibadde masomero ennyiriri ez'enjawulo no mwe biva ng'amaze okugamba nti nja kubawa ebisumuluzo by'obwakabaka bwa katonda mwebiri planning oli yagamba then you plan it to fail. Bw'olemererwa okuteekateeka obeera oteekateeka kulemererwa oluvannyuma lw'ekifaananyi kino papasi kubanga mumanyi kye bayita vision okuyitibwa ku bw'ozibiriza okulaba
okuyitibwa ko bozibiriza okulaba kye kifaananyi eky'enkomerero y'obulamu obwo obutuufu. Wabula newankubadde omaze okulaba ekifaananyi ekyo, omwoyo gwe gukulaze ky'oteekwa okuba. Nze dda nnabeeranga awo nga ndi muto, kyewuunyisa nga mmanyi okuyimirira nze kanakati. Nyinza okufuka emmotoka negendeyo mu jjinja wa oba ey'embaale ewawa nemalayo wiikendi yange, negenda mu kibira eyo netandika okwogera n'abantu. Naye nga bw'onsanga oba ennabinoonya eyo ntera okugendayo nnyo, naye nga bw'onsanga oyinza okulooza ndi mulabe, naye nze ate be mba njogera nabo mba mbalaba naye nga tekibanyi. Ky'olaba ekyo muggwe kiba mwekiri era kiba kijja kubaawo. Waliwo groups z'abantu b'osisinkana oba n'ogera n'oyogera ewantu, naye ggwe n'osirikira n'ojjukira ng'abantu b'oyogera nabo olinga eyabalaba nga tetobalaba, naye ng'ate wabalaba emabega nga n'okubasinga tonabasinga. Ky'ova olaba kye mbagamba, tewali kipya kye tugenda kukola, byonna bye tukola byabaawo era byaggwe. Kati bw'ofuna endaga kkubo n'ofuna obwagazi, oteekwa okuteekateeka okufuna amagezi g'ensi wona wenaggira. Kati abasinga tutandikira ku magezi ga nsi, naye tuba tuteekateeka ki? Kubanga ky'olina okuteekateeka kiva eno mu magezi ag'omwoyo. Olina okuteekateeka nti nva ntya ku A okutuuka ku B. Teekateeka yo n'ogikola n'ogenda ku mpagi ey'okuna. Bantu, mu nsi muno weetaaga abantu okubaako ky'oba n'okutuuka gy'olaba, naye ate mu nsi muno weetaaga okweggyako abantu okusobola okutuuka gy'olaga. Kiri emirundi ebiri, mu nsi muno weetaaga you need people okusobola okutuuka gy'olaga, naye ate weetaaga okweggyako abantu. Ki kye ŋŋamba? Waliwo abantu b'olina nga tebakugasa. Waliwo yabuuzizza ekibuuzo era kikomye nawo kati. Waliwo yabuuzizza ekibuuzo, nkola ntya ku b'emikwano n'ab'enganda mu kaseera bajja gye ndi nga bajjidde mu nsiko? Nabagamba bwe nti olunaku lwe najjako eno nkuuma essimu ya kitange eya mmange ey'abaganda bange ne bannyinaze n'abanninako oluganda ab'ensonga, ne mmala ne nkuuma essimu z'abakulu mu nsi, abakulu mu bulamu bwange abasigadde omwezi bwatosobola kunkubira mirundi ebiri sisobola kutereka nnamba. Sikitereka njagazaaki? Omwezi guggwako nga tonkubiddeemu, tetwogeddeemu mirundi ebiri, ng'ate byombuuza bya nsonga n'entereka ennamba yo njagazaaki? Nkuyita ntya? Onoosigala ng'onkubira buli lw'onneetaaza? Kubanga nange gwe nneetaaga nfuna ennamba yo ate ne ngitereka. Be sirinako choice be bakadde bange n'aba famire yange, oba mbaagala oba sibaagala, abo sibalinaako ki? Nina okuba nabo. Naye mmwe abasigadde bataata bamaama, omala kunkubira emirundi egiwera mu mwaka nno, buli mwezi ng'okubira emirundi ebiri ne tunyumya, ne tubaako ne bye tukola nga bitukwataganya nga bindeetera okukwetaaga, olwo ne ndyoka nzijjukira n'erinnya lyo. Wali muteleseeko ennamba mu ssimu n'osoma erinnya nga tomanyi na muntu oyo. Okubeera n'abantu abatakugasa kwe kutunuulira essimu yo n'osoma erinnya n'ogamba kale oba ono y'ani. Kitegeeza takola ki? Takugasa. Diriti nga budiriti. Lwaki? Mwenna muli wano abasinga mulina amasimu. Singa bukya ku makya olwaleero ne bakugamba nti ofunye omukisa kugenda kuwaka, wabula beetaaga obukadde 10 mu lunaku lumu
Nebu wafuno wabuka dobo kumi. Muna kurumu. Mtofu diwe liwe ya kawo. Watu simu ye. Olina mwomu mtuomu. Kwa soguro kumi na naku wabuka dobo. Kata kubuzi za kwa. Sindezo za gazati. Yenu achi ye mwomu. Wabata liyemu. Olina mwaba ntubabili. So look at the time. Whatever Tevali or in a mother to whom we only saw who are Kakadaka can see, which is set up to over because it chose to be the Makada. Kale Baba Tevali moon or in a mother to Makumi Ali. I was over whom to Alatanata. Kale Baba Tevali or in a mother to Makumian. I saw whom to Alabi Muetan. Kakati mwabato lina otisimu ezo teleka zaaji siwa LC si MP si dokita si lawyer si consultant si chitawo si nyoko si muganda wo si mwanyoko esimu wabato teleka zaaji abo bantu abakwatidde mu kulabita mukwatagana nnyo nga mufulumya waliwo abantu nga mukwatagana nnyo nga mugenda kusaasaana naye mukuyingiza temukwatagana mukwatagana nnyo nga ebintu byonna byemukola tebibazimba mwagenze kusinkana bakyala mwagenze ku biici mwagenze kunywa mwenge mwagenze kunywa ku njaga mwagenze kufuwa kusigala mwagenze kuziika. Yeah, I told you. What's all that fun? Only made up once. Never have a date of a poor girl and Uganda one. No one over there now, Uganda, but now. Then I wonder about which hour. Back in a college, so I'll take a yoga. Avalam, whatever I got a food day once. Ereba college, so I'll catch on now. Okumuja, whatever Mwagara. Kubanga n'okubatiisa abatiisi amalako emirembe kakati osanyusaani osanyusaani musinga tulina kusanyusa muntu katonda waffe yatutonda asigadde tukola bukozi tutekwa kukola so mu bulamu waliwo abantu be weetaaga oteeka okubeera n'abantu abakusika buli lunaku ng'olaba obeegomba obanga abatuuka ne beeyongerayo obanga abatuuka malayika yagamba abasajja abasuubuzi nti omulokozi akoze eki bana babisoma baalowooza nti bimpi nga bwe babisoma abasajja baatambula ne bakuuwa oba baali basuubuzi abasajja abasuubuzi babeera bakozi ba ssente baali banga tekizza na ssente ne baagala okudda emabega wabula buli lwe baazuukukanga nga balaba emmunyenye ekyaliwo naagala yakamunyenye akatwesibyeko tusigale kale nga tutamba paka tunatuke waliki mu bulamu bwe munyenyeyo yeki oteeka okuba n'abantu nga munyenye ekusika buli lwobanga aweddemu amaanyi bakwongerayo buli lwobanga aweddemu amaanyi omanyi ku ntandika waliwo kigambo kigambo naaba waliye kigambo naafuuka ye ebintu byonna ne bitondebwa muki oweriwo omuntu ayinza okubanga akusika nga si mukwano gwo ng'omusomera ku YouTube nakusoma bitabo bye naye nga buli lwoggwamu amaanyi akwongerayo nebayo n'abantu nga tuli baluganda nga tulina kukuuma luganda naye nga sikwetaaga nga tuli baluganda nina kukuuma ki naye nga sikwetaaga kubanga buli lwenkuliraano nziza mabega famire eyange n'ey'omukyala mbaagala kubalabirira walako saagala nyazaala wange saagala sezaala wange nange saagala kitange na mmange kujja kutawaanya mukyala wange bwe baba balina bye beetaaga nkola kye nsobola naye amaka gaffe ate gange gaffe babiri naye gani
guoga fuga. Una sobro kugatua. Kato teke. Kagatua la. Naga kujaku. Nula bomusaji angatambla nga makaba agatua. Bomusaji aino kukiriza makaba agatua li kumiaka angali. Aono kukiriza. Chivali se choria. Chonyo. Chivoke de choko verida. Kumiaka ito misibo kuhula. Kwenzo utadamu kufunaji. Woli na kukuma. Na yeno, makagano. Elabu olaba ngane mirembe jitiri denyo. Ngoteka huko ne kumbele nzibu. Kumye nyolabe winza nchabulina wababu tuwala. Wenzo kukera kumachano onye nyamungo winza buwage ndadira. Hii, ngabuwa yogera. Ogendo kulabu hito omwana omutume ekintu. Kuzo kudamu. Gwotoko na chisoboka obuze. Ewaka eido fuko omwana omuzale mu makomo. Obo fuko ekimuli ky'okumeza. Bakyusa ki? So sobola okubanga oli waluganda naye nga oli mukwano gwange tuli baluganda naye nga nkwagalira. Nga bw'onoosembera nga tugenda kutabuka. Weetaaga abantu. Naye weetaaga n'okweggyako abantu ekyokuna kulemerako. Teriiyo yawangula nga teyalemerako. Mwe abasinga mukoowa natandika okukola ebintu bino mu 2005. 2005 practical okutandika okubikola. Ne ntandika okujja kaboozi mu 2005. Mwenda. Bili mwenda. Vebu tuluchi. Nintani kukuja kabozi. Niba nyomanga. Nali mto nyo niba mpisamu wa maso. Niba ntunuri anga wibagala. Nebio nina. Nali mbima nitigino kubeda. Na ya maso. Gatunuri anga chini. Na katigacha atunuri anga chini. Kwe kusigala nga nemeramu. Tewali wo kintu kyamulamwa kigenda kubeerera kyangu nkiddamu. Okuyitibwa kw'omwoyo gwo tekugenda kubeera kwangu. Wabula gw'onoolemerako n'osala olutindo luno oluzi. Omala okuteeka eri ekigere oba tokyaddamu. Bw'omala okuva mu kurapita n'oyingira etteeka eddala oba tokyaddamu. So, na ye wano, wano, okusala okuva wano, okudda wano. Waliwo okusomozebwa kungi ate okuzito. Okusomoza okwo kusinziira ku bugazi obusukkulumu n'obunene bw'ekyo ky'onoonya. Bw'oba ky'onoonya kikulu nga kinene omutango guwayo. Ensonga lwaki obulamu bwo sigamba gwe obooli wabula ngamba gwe sigamba gwe obooli ne ngamba ani ensonga lwaki obulamu bwo bufaananga bwe bufaanana ogwo gwe mutango gw'obadde owaayo omuntu anoonya akawumbi okusoomoozebwa kwayitamu kuzitowanga akawumbi ka ssente ezo omuntu anoonya omutwalo etaano ekkumi kusomozebwa kwawaayo kuliko. Kyovula ekivaamu kiva ku ki ky'otaddemu. Ateekamu akatono afuna katono. Tosobola kusiga kiro ya bijanja n'oyagala okwongula ensawo. Mumuva obubbi. Bw'oba oyagala ensawo, siga ebijanjaalo ebivaamu ensawo. Wabula omulembe guno gwagadde okufuna kati gutaddeemu. Oli ayagala agaba akamyu afuna ente. Tekisoboka. So wano abasinga mwawuddeko programu zange ze nakola levels z'okukkiriza. Abamu kubo temuwuliriza radio. Temuwuliriza abasinga muba mwebase.
otulojja kwebaka ng'ofudde teri alikuzuukusa. Kino nkikulayirira, teri ajja kukuzuukusa ng'ofudde. Kakati omusajja anoonya ssente mu nsi, toli mulwadde, kale bw'obeera mulwadde tukkiriza. Ne toli mulwadde, oli mulamu, olina muvubuka, weebaka otya ebintu? Katonda bw'atyo bwe yakikola, ebintu ebikulu bibeerayo mu budde buzibu. Teri pulogulaamu erimu makulu esukka ddakiika asatu ku mpewo. Nkiddemu, teri pulogulaamu esinga kukwatako nnyo mu bulamu bwe esukka ddakiika asatu. Genda otunuulire radio zonna ne TV zonna. Pulogulaamu ez'amakulu tezigenda nnyo esukka ddakiika asatu. Naye ate zisingira ddala zibeera mu biseera ebizibu. Lwaki? Ng'olina okuteekamu, obeeko ky'ofiirwa osobole okufuna ky'oyagala. Omwoyo gwo guba tegunnasitula kutuuka ku ddaala limu otulo tukusinga amaanyi. Omwoyo gwo bwe gusituka ne gusitula ne gutuuka ku ddaala erimu otulo totuwulira. Essaawa olukoona bappa otulo tuwulira kubanga omwoyo gwo gwennyini gwegwebaka. Gukaka obwongo ne buzuukuka n'ozuukuka, obwongo ne busumagira naye ng'omwoyo gubuzza. Terera owulire. Olumu bwe gulaba oyitiridde nga gukutuma genda ofune amazzi mu bbaafu ng'olinnyamu ebigere, kitegeeza ky'oyagala kikulu okusinga otulo. Bwe munaafunayo ekintu ekisinga otulo n'emmere amakulu, obulamu tebusobola kuddamu kubeera kiki. Naye mwagala emmere, mwagala n'otulo. Ne mu ddiini wabeerawo ekiseera eky'okusiiba. Okusiiba tebaaki mmere, kubanga nabo baakimanya nti ekisanyusa omubiri kinafuya omwoyo, ate ekinafuya omubiri ate kinyweza omwoyo. Omuntu bw'ayingira mu kusiiba, si mu kusiiba n'okusaba, wabula mu kusiiba ng'afumiitiriza. Kubanga okusaba omuntu yalibadde yeefumiitiriza, kyetuyita meditation, okuyingira mu mwoyo ng'ate ali mu mubiri gwe, n'atuula w'atudde ng'asiiba, ng'afumiitiriza, ng'ayingira mu nsi eyo ey'enjawulo, n'aleka ebikolwa eby'okwegatta, neyeesonyiwa ku mmere, omubiri gwe ne guba ng'ogunafuwa, omwoyo gwe guba gwa ttabbu nnyo. Naye n'osiiba bwe weegatta. Katonda abasaasire. Ekisanyusa omubiri kinafuyaki? Ky'ova olaba abasajja bonna bonna abantu ab'amaanyi abakoze ebyamaanyi ebikyusiza ensi baasalawo okuleka ebintu ebimu. Muddeyo mukinoonyerezeeko. N'abakazi baabaleka. Abanafuya omuntu tebamunafuya mu mubiri mwokka ne mu mwoyo. So okulemerako kwe kukkiriza okuyita mu ttanuulu y'ensi osobole okutuuka ku ky'oyagala. Kambabuulire, mwenna abali wano nga temwekubidde matofaali kuzimba, bw'ogenda okugula matofaali mu ttanuulu olondamu agayidde. Naye ate kya nnaku nti gw'oyagala gayidde, naye ng'ate agayidde ge gabadde okumpi n'omuliro. Agabadde wala n'omuliro togaagala. Wagaba tegakoze ki? Ettaffaali erizimba ery'amaanyi lyeryo libadde okumpi naki? Kakati bw'oba okitegedde, gwe lwaki odduka omuliro? Lwaki odduka okusoomooza? Kubanga okusoomooza kwe kutugumya okufuuka ekyo kye twagala okubeera. Mbadde ngamba oyo Benoni. Kati obwo obubaka bubwe. Tosobola kudduka kusoomooza. Kubanga newankubadde ebikoleddwa biyinza okubanga si bituufu, naye oyo akuyise akukkiriza oyingira okusomooza okwo alina ensonga. Gw'oba ogoberera ojja kuluma kituufu, ojja kuyita mbuzi kituufu, ojja kusomozebwa kituufu, ojja kukosebwa kituufu, naye tojja kufa. Kasitooba mulamu. Bagamba nti baaligwa ku ludda olwakkono olukumi ne bagwa ne ku lwa ddyo olukumi, naye akukwata n'omukono gwe n'akola ki?
n'akunyweza era n'osigala ng'oyimiridde newankubadde ng'ogudde tosuulirwa ddala mu bunnya kubanga olina okutya olina okutendereza. So wano waliwo okusoomoozebwa persistence ekisembayo ge mafuta agatambuza ebintu kusaba. Kyokka okusaba waliwo asaba n'afuna newabaawo asaba n'atafuna. Lwaki okibuuzizza kibuuza omwoyo gwo lwaki? Waliwo omwana agende wa kitaawe n'asaba ebintu ne babimuwa n'ono agende wa kitaawe n'asaba ebintu ne babimuwa n'atabifuna. Waliwo omwana agende wa kitaawe nga lw'asaba leero enkya bamuwa ne wabaawo asaba leero ne bamuwa wiiki ejja ne wabaawo asaba ne bamubeezaawo. Lwaki? Ogenda otya eri kitaawo? Mateeka ki agafuga ekyo kikolwa ekyo? Kyenabagambye nti mumukaaba maziga musaba kwekkusa na kweyagaliza na kutukuza bulamu bwammwe. Temusaba kukozesa ekyo kye mulina kukyusa bulamu bw'abalala. Omukisa guli ludda wa? Kituufu ozaalibwa n'omukisa gwo, buli muntu azaalibwa n'omukisa gwo, naye omukisa ogwo tuguvujjirira. Kyenagambye nti okusaba si kikolwa kya ddiini. Okusaba ekkiriza ensi eterabika okuyingira mu bintu by'ensi erabika. Ye permit. Nga bw'onoogenda ekyambo gw'ofune ki? Permit ekukkiriza okuvuga ku kkubo. Okusaba ye permit ekkiriza ensi eterabika okuyingira mu nsonga z'ensi erabika. Esobole okuzita. Kamba guli. Oba mukikkiriza oba tekukikkiriza. Waliwo amaanyi ag'enjawulo. Gakola ebintu, gafuga ebintu. Tebakulimba nti gano magezi gange si gange. Sisobola na kuddaawo ne neewaana nti bino mbitegeera nange sibitegeere. Waliwo amaanyi ag'enjawulo agakola ebintu bino. Wabula olina okugategeera era buli kaseera olina okuba ng'owuliziganya nago kubanga gasobola okuggalawo enzigi. Kyenva mbagamba nti okusaba si kikola kya ddiini. Ne bw'oba ozadde omwana oyo ssente ne zibula nga gwe omuzaalo kikakasa nti omukazi teyakusiba musiba nga n'omukazi ono akkiriza nti omwana wuwo mugatte amavivi gamugake ku ttaka oyo omwana mumutegeka emikono mulabe mu nsi muno bw'anaalemwa mwe bakatonda be. Katonda yayita mummwe n'atonda oyo kitegeeza mwafuuka bukatonda mulina amaanyi ag'obutonzi mummwe abantu tebamanyi gakozesa. Buli azadde omwana aba afuuse Katonda kubanga aba atonze. Kitegeeza alina obuyinza ku mwana oyo. Ky'ova olaba kitaawo ne bw'akukosanga kifaanana kiti, nnyoko ne bw'akukosanga kifaanana kiti, mutondere obwongo. Kubanga mu maaso gw'oyo atalabika gwe tolifuuka era tolikulira oli kubanga ate wayita muyo. Oyinza okutagala mu nsi muno n'otagala naye nga kikutagaza kitono kitaawo gye wava nga yiyita biri nako naye ng'omwoyo gulondoola ekyo ate kiyinza okuba nga nakituufu kikuliko naawe. Ate kyewuunyisa kisobola okuba nga kituufu nga kikikusumbuwa. Kitaawo ne nnyoko obassangamu ekitiibwa ennaku zo zibeere nnyingi mu nsi Mukama Katonda we yakuwa. Oba kitange akoze eki? Oba tamperedde ambabuli yanzaala eggi lyafuluma teyalizibikira lyafuluma n'ensijja. Kyenva ŋŋamba nti okuzaalibwa mu maka amanaku tolinaako choice naye okufa ng'oli munaku gwe musango gwo. Tetukuba kalulu okuzaalibwa abazeeyi abatuzaala era ogwo si musango gwo wabula okufiira mu nnaku ogwo ojja kukuwoza kubanga wakula n'ofuuka muntu mukulu n'ofuuka n'ofuna n'obusobozi okutuula wano mu Mukono Resort owulire bino kusaba empagi zino mukaaga bwe muzeefumiitirizaako ne byonna bye twayogedde okuva ku makya
tusobola okudda eri netubuuza omuntu atandika ati kubanga okutandika si kyekibuuzo ky'obuuza ensi kyekibuuzo kyeweebuuza nga kiva mu ggwe era tekyanukulwa abantu balala kyanukulwa ggwe actually omuntu tabuuza ntandika ki ntandika ntya omuntu abuuliza ku kibuuzo kyakusatu yinza ntya kubanga teri akumanyi kusinga bwe weemanyi ekinaku kimu bakuprogramming okulowoozesa nti waliwo akutegeera okusinga bwe weetegeera tuyige buyizi kyava bagamba nti towa musajja kyennyanja muyigirize okwevubira bw'omuwa ekyennyanja oba omufudde muddu wabula mute kyovula bano bannaddiini bammwe tebabata basigala bakoze eki kubanga ggwe n'ofuna okutegeera kwa pasita wo kwalina oyinza obutadda mu kusaba naye alina okusigala ng'akoze eki naye ng'omuntu yalibadde ata munne kyovula booli yabagamba nti bantu mmwe ababi bamusanga alina gwawonyeza ku ssabbaato ne bamugamba owonye otya omuntu ku ssabbaato musa yatugamba mu mateeka gaffe ku ssabbaato tuwummulenga n'ababuuza ku mmwe waba wayina ensolo ye neegwa mu kinnya ku ssabbaato agireka n'efa bo temwabisoma bw'amaliriza ekyo ng'abalaba basirise n'agamba bantu mmwe ababi mwamanya obwakabaka bwa katonda ne mutabuyingira naye ne mutakoma okwo ne mulemesa n'abaali buyingidde okubuyingira mubatikka emigugu emizito Reverend si bwe kiri si bwe bisoma mubatikka emigugu emizito nga nammwe temusobola kugyetikka ne bagenda nga batagala nagyo sijja kubayingirira mu nzikiriza zammwe ekyo kikomye awo wabula mufune okutegeera okusukkawo tolina kubanga olinze muntu kukuteekako mukono nedda omuntu alina okukuyigiriza okweteekako emikono okwesabira ng'ogendayo obugenzi okukuŋŋaanira ewamu kubanga kya mukisa okukuŋŋaanira ewamu nga mwenna mukkaanya ku kintu ekyo kituufu omuntu asobola okusabira kubanga ye aweereddwa omukisa ogwo ogukukirako naye ggwe kikomawo ku ggwe kubanga alina omukisa ne bakuteekako omukono ggwe nga toteredde lina obaoyisa budde so ze empagi zino so sigenda kubasomesa otandika otya kuba mwatandika dda wabula muteekwa okujjukira nti ebintu byonna byetoloolera ku myoyo gyammwe kyovulaba nti guno omwoyo bwe guli awukana n'omubiri guno gusobola okubuuzibwa nti wali mu mubiri wakola ki kisera kijja kutuuka gwawukane n'omubiri ogwo ekiseera ekituufu totya totya emyaka 7 okuva kati bonna abali wano bajja kuba bafu totya ekyo tokibeeramu naku ffenna emyaka 7 okuva kati ono mpozi yayinza okubeerawo naye era aliba talina nnyo makulu amazima olina emyaka emeka emyaka 7 okuva kati ajja kuba 82 ensonga ze era zijja kuba zikendeera so olunaku lwokeseza leero lwerubo naye ate n'ekisingira ddala tosobola kugamba mbu ggwe ebiseera biweddeko kubanga olunaku lwotegedde lwe lusiba siwagala kuddamu bya KFC kano sandaz yali agenda okwetta omukaaga n'ategeera kye yalina okukola n'afuuka biliyoni ya munsa wefoat njaga nnyo okubiwandiika mu lulimi lwange kinsanyusa naye mwe mubyagalira mu luzungu kale wefoward kiki ekiddako ekibuuzo ekisooka njagala weebuuze ebyuma bibadde bifudde njagala weebuuze oba tugenda kukola ki bigeeba ati wova wano ogenda kukola ki byonna bye twogeddeko tebirina makulu okutuusa nti bw'ova wano bwogirewano kyogenda okutandikirako okukola
kikibuze kisooka. Bw'ova wano ogenda kukola ki? Bw'obeera mu kyalo ddayo nga mutudde mugenda okulya ekyemisana kwakati saawa zizo zigenda na mukumi. Mubuuza omwami tulaga wano. Tokkirizanga muwala wo okufumbirwa kubanga aliisa omusajja alina emmotoka. Omuvubuka bw'ajjanga mu maaso go muwala wo n'akugamba ndeeta musajja. Gamba omuwala ndeeta ku mutabani kwange omukwano gwe okubuuzibwa. Ye, bw'ajja okukubuuzaako mubuuze olaga wa? Olamu. Olabe gy'ayagala okutwala muwala wo. Olaga wa? Nnamwala wala omusajja tomubuuza okugamba nti batyo yasira mpaka akawunti. Olaga wa? Kubanga buta ku makya ga muloba tewali akawunti nkalu nga byonna bye wali olaba biweddewo. Bw'obanga wali totegeera kye wali onoonya nti mwali mulaga ofumba obusi. Singa mwagala mbaga, musanyusa abantu mbaga, nammwe abakadde mwagala abaana baleete embaga kirungi. Naye tekigasa mwana kujja kukuba birayiro omwezi gumu ebiri ne baawukana nga muzaddemu omwana omubabi. Ate nadda nova mu kulabirira omwana okutandika ku bazzukulu b'omuntu. Kubanga generation yeno eringa misota okubiika amagi tebudda mu kutunulawo nga bweyongereza. Bano boolaba abavubuka bakomawo okutuuma mannya naye nga teyamanya omwana yazaalibwa atya biki ebyabaawo. Topapa nti kubanga omwana leese omusajja akyala waagenda okwanjula nedda alagawa yaani ebintu ebyo edda byabeerangawo. Twakula eyo gye twakulira nga n'abatamanyi Lungereza bagamba nti temuwasanga mu famire eyo bali naturally baafu. Nempulinewuunya neŋŋamba waliyo omuntu omutonde nga munaku. Nedda teri mutonde nga munaku wabula omugigi ogumu gugambe kutwala obuvunanyizi n'okwewaayo okubona ntegekera omugigi ogudamu. Kati nkusitula ebizibu n'obwavu ne bigutwala omugigi ogudamu. Twala ekyokulabirako singa saasomye ekiseera kino nayibadde ku site nga mpeereza ki? Mpeereza musenyu mpeereza bambaddeyo gye bambadde awo wendi omanyi gye bali kukana jjiba kasanga kabukana kamunye era awo wendi wenzijja omwana w'omuntu aweereza emmere atuwe emmere kusanga akaana kajja ne nnyina waako ekikale kya ne nnyina ako kubanga nako kanako. Eri gye kava musajja kava tebaategeka abakazi ate tebaatuuka nako tekatuuse kasanga ono akatuuse kubanga gyaba tebaatuuka bakwatagana baleeta omwana akatuuse. Obwavu bwe butyo bwe buva mu mugigi ogumu ne budda mu mugigi omulala. Jjajjanga ezeega ekiserumu mu maka ga mukadde wo Peetero Musisi yali nona ekigenze wala ebitanda baakubanga enkono omutaka ne bassaako emiti n'essubi n'ekikunta si wala nno sekugwawo kuwendera mayiro mukaaga kuba ne kapitosi naye baakubanga muki. Jjajjange n'akulira mu maka nga banaku yasomako paka ku P1 gye. P1 Julia mwe yakoma obwavu nga bungi bazadde abaana we bali bawera ne babeerako awo ne babeerako awo ekiseera kyasimata n'okubiri ne bituuka mukulu we ne yeewandiisa naye najja n'amubbayo n'amutwala ne bagenda mu ssematalo ne bamala emyaka gye baamala ne badda bagenda okuddanga obwavu wekubisizaamu eroo waliwo amaka g'otuukamu bw'otyo nga tondaba nakulinnya kigere mu lujja
Accountant Nairo Hotel. Bakadde bafe kati bagimanyi. Asembayo ndoza umula mwezi guno. Ye di mistress wa Gaza. Sorry ya sana kwa sana. Ndoza ya liwa kati alina kuchi. Usende. Na ye ya teto omujiji. Ogwa abantu abavuddemu abatali kyekyo. Omusajja omu ataso. Na kati mwogerako ndoza jali. Banafe bali bakiza katika kuli yegazibwa. Siwe chiri. Kubanga ebirungi bye yakola kati na kati mbiddamu. Ebwe boligenda bali kujulira asubulobo. Kati tisimu kuma kujulira. Nuza kwe kufuna nesanyo jali. Omusajja omu ataso. Mubutufu mufamire ye. Ye ya imirira. Abalaba agoberera muchi. Kosi na ya kola insomiza za ya kola ya kozi na bigena angabise mbengelela wawo efa abamu abavayo tukirizati ya mazi gakurukutira jigari gakurukutide utuli gogole emiala gali damu na gakola zi nawe osomuro okume ilakamu nilake subi mubantubo abali jawo. Tulekerawo okwerowoozaako ffeko ng'omujiji guno. Abasajja b'edda baasimbanga emisizi. Ffe tusimba kalitunzi na payini kubanga twagala kulya mangu ky'ovola bensi tugiridde. 1962 ettaka lya Uganda ebitundu nkaaga n'omusobyo byali bibira kati ebitundu bisigadde 14. Ono mabira yaggwawo dda munda. Ensi tulyandye. Buli kintu kye tufuna tuba kibe tulya kirye. Osobola okubeera akabonero ak'essuubi eri abaana bo oba osobola okubeera ekijjukizo ky'ennaku eri bazzukulu bo. Olina ebyokusalawo ebyo? Either onoobeera jjajja alijjukirwa ng'omusajja eyali omubi atayagaliza yalina omutima omubi. Omanyi abazadde wano mu Buganda bakolimira n'abaana be bazadde. Nusangu wa musajja nga wala na mutaba niwe. Kalinga ya taa musala. Kuli njo gaba msiba kumusi. Mutu wale kudie ni ebo chizu nanti si uwo ba muzei. Nebo haba uwo. Mule kato mwoyo kwa kule tamusi. Ato kuli mira guaji. Osobro kusala huku mira kabo nila kesubi. Eri abana bo. Nehe chikulu sidi. Wabro na kuwote gede. Nerosa ze omoyo. Nolongo so omoyo kwa. Nogamba nti kankolere ku lw'obulungi bw'abalala. Bisoboka. Bw'oba ng'owulira ssente ziganye, zuukuka buli kiro okwate ku mwana oyo, oyogere ebigambo by'omwoyo gwo, si eby'eddiini.
oyogere ebigambo by'omwoyo ku byoyagala ku mwana oyo amazima gennyini omwana gw'osabidde talikuyisaamu maaso talikuvaamu naye ate nekisingira ddala mu nsi muno tagenda kulemwa waliwo abaana betusomye nabo ng'olaba alinga awetaamakoona watuuka mu P7 n'afuna bonna ne bamuwa scholarship nayingira najja ng'akulembera n'atuuka mu S4 essomero ddala lye mutwala ng'asinze n'atuula S6 n'afuna government sponsorship abaagenda okumaliriza n'afuna omulimu gavumenti aba n'addayo ku masters ng'ola naye ogenda okuddayo gyava nga bannaku bazibu wabula nga nnyina oba mukadde tata Saala n'ogamba oo eno gye kiva so tusobola okulongoosa kyekimu kyenvudde mbabuuza nti ekiddako mu bulamu bwo ki omuntu akola ekintu kyekimu mu nkola y'emu mu kifo kyekimu n'abantu be bamu ng'asubira ekyenjawulo aba mulalu oba mulwadde wa mutwe bw'oddayo n'osimba bbeedi mu kifo kyekimu n'abantu be bamu n'osigala ng'obikola nga bw'obadde obikola ojja kuba olalusa era onajja kujjukiza buli kiseera newankubadde ekyokola kyekimu newankubadde okikolera mu kifo kyekimu n'abantu be bamu buli kiseera noonya engeri ey'enjawulo gy'osobola okukikolamu ebyokulabirako bitono abantu baano tebaagala binene twakula tulya capati nga neekulungirivu ani yaleeta etteeka nti capati zirina kuba neekulungirivu ani okuggyako obutayiya bwaffe gwe genda okoleko ku capati nga zirina ensonda ezo nnya bajja kujjaewuwo ng'ekibaleesesi si nti capati yo yanjawulo wabula mpya mumaaso gaabwe abantu baano tebanoonya bingi banoonya ebintu ebipya kola capati y'emu n'egisiike mu nsiika ey'enjawulo funayo akatiba nga ko bw'omala ogikanda gwoti n'ogiyalirira wali nga kagisala neefuna ensonda nnya ng'oli bwajja ogigula ne bw'osiika eggi ogizinga bulungi bagenda kusimba layini ewuwo naye olw'obutaagala kulowooza kubanga okulowooza kikola kiva mu mwoyo okwefumiitiriza tetwagala kwefumiitiriza kyovula tetufuna magezi mapya so ekiddako ky'ogenda okusalawo okukola leero n'enkya kyekigenda okusalawo obulamu bwo bunaabeera ekyokubiri mutango kigw'ogenda okuwaayo ebitabo bibyo temwagala bigula temwagala bisoma nze nzije ntya mbasomese bantu mmwe nga n'ebitabo temubigula najjaku amafuta puroguramu gyekola sisasulo mugenda kuddayo ne sente zange mmwe bantu mmwe kambalabe naye mutango kigw'ogenda okuwaayo okutuuka ku kityo ky'oyagala mutango ki mu bintu by'olina okuwaayo ekintu ekisinze okukuumira abantu mu mbeera embi kisoma kitya bantu mmwe mujja kufa teri alibazuukusa kati ekiseera ky'oli omulamu nga tebakkaka kussa tebakutwala mmanju waayo otulo oyinza okuba nga saddaaka gy'ogenda okuwaayo tulo oyinza okuba nga saddaaka gy'ogenda okuwaayo sente zo oyinza okuba nga saddaaka gy'ogenda okuwaayo maanyi go oyinza okuba kati tugenda muyidi aduwa si yeye bisolo bagenda kuwaayo ki saddaaka z'ebisolo kwe musaddaaka ki mu bulamu bwabwe temutoola zaka temuwa kimu kya kkumi ddala ddala mmwe mweyita ki ani aba bye mutwala nammwe mubba bibbi kale ne bemuyamba temulina be muyamba temugaba muli bakodo in the measure that you give so shall you be given nga bw'ogaba naawe bw'onoweebwa nze mbalaba ne mumasinzizo ekiseera eky'okuwaayo kituuka omuntu najjayo agenda okulaba nga gino kiri etaano etaano n'agizaayo n'ogamba oba bambi obaanoonyaki najjayo wano agenda okugjayo nga giri ebiri ebiri n'agizaayo kati najjayo emitwalo ebiri n'abuuza munne olina ku kyenji
namwayo kyenyi w'omutwalo ni ttaano ettaano n'akwata ettaano n'azisa mu kiro. Kati na bano bagezi baleeta ebintu mwe tuteeka ssente bw'osonseka muki tosobola kuteekayo mukono kufuna kyenji naye luli nga baleeta ebibbo abantu nga tebalina nsonyi wassaamu ebiri ajjamu ogumu n'ekitundu. Yazze kusaba diru ya kawumbi oba akakadde. Yazze kusaba Katonda kukyusa ki? Naye ate ye mukodo. Nsanze abagagga bangi abafiiriddwa ssente na kati mbasanga. Nejjo nnaku nasanze yafiiriddwa obukadde 10. Yaleeta ebintu ne yabikwatira ku booda. Nafiirwa obukadde mmeka? Naye taata nsanze abaavu nga buli ne we yali asudde nusu addukira. Nusu yange yali enguddeko n'enjironda nga tagabangako. Kale oba okugaba kwe kwavuwaza mbulira yabagabi abaavu. Ne munnange gy'okoma okuta gy'okoma okufuna ekyo mukiyige. Omuntu bw'akyanga mu maaso gonakolera ekirungi ta mwagala bali abagamba nti abababulira enyiriri nebababulira enyiriri babulire paka loozi jawe z'obadde okwesa ta gaba naawe otwale omukisa ogwo kubanga oyo aba akukolera ekyo aba aweereddwa omukisa ogwo. Oli yagamba nti mugende mu bibuga bwe banaabaaniriza bwe mubanga muvaayo mubasabiranga ki bwe batabaaniriza bwe mubanga muvaayo n'enfuufu ebakutte mujye kubangako. Ebintu bino ntera bizza okubisoma mu byawandiikibwa mbisoma waayo omutango okuva na leero okolerere abaana okolere bazzukulu oba weekolerere ekisembayo si bingi. Start now. Tandika kati olwaleero olukedde nkiddamu bwe luli mu ngalo zo. Mweyagalize mwagalane akusinze mwebalizeeko Katonda ofune omukisa ogwo mubeeko bye mweyigirako n'okusingira ddala mukwatagane n'ekisembayo mweyo kyonna ekisaanidde okusobola okuba ku kyamwagala. Nga naffe abajja okubasomesa we tuwaayo kyonna okusobola okutuuka nammwe muweeyo kyonna okusobola okutuuka. Nabagamba nti waliwo yabuuzizza nteekateeka ki gye nnina. Sirina nteekateeka okujjawo nga mwe mulina enteekateeka. Bwe mufuna enteekateeka nja kuvuga emmotoka wano emukono si wala nja kuvuga emmotoka nzije mbasomese. Ku olwo olw'okuba mba mmaze okufuna omusingi ne bw'ojja n'oŋŋamba nti practically kati twagala kusoma ku bizinensi tulina ekintu kyaffe kye tutandise tukikoze tutya nja kujja tutuule wano tukubaganye ebirowoozo tusome tuddeyo ate tusobole okuba nga tutambula nga twebuuza nako omwezi guno mutuuseewa nga tujja ne tusettinga ne targets nti omwezi guno mugenda kukola kino ne tujja omwezi oguddako ne tulaba mutuuseewa. Eyo ye nteekateeka gye nnina naye enteekateeka eyo ejja kujja mulina enteekateeka. Enteekateeka ejja kujja mulina enteekateeka mwe bakiyimba. Mbasaba mwekolemu omulimu nkiddamu buli gye ndaga. Ne bwe mukolamu ekibiina kyabawuliriza nja kubawa byonna bye nnina ate biki kutegeera. Nja kubawa ne mbeefukemu kyonna kye nnina. Byonna byonna ebibuuzo mbizzeemu byonna mbizzeemu wadde sigambye nti kati nziramu ono naye byonna mbizzeemu okujja ng'oli awulira ssaamuzeemu naye byonna mbisomye ate ne mbiddamu. So mbasaba tukole ekyo nsaba Katonda abawe omukisa abasobozesa okukozesa bino musobole okubikozesa okukyusa obulamu bwammwe n'obw'abalala. Lekera awo okweyagaliza ennyo mwagalizeeko ne ku bannammwe nga bwe weyagaliza yagalizaako n'omulala. Katonda abasobozesa okukola emirimu gyammwe abasobozesa okwetegeera okwemanya naye anzisa nnyo munnange kama kw'omukisa.
mwetegere ate musobola okukula kubanga bwe mukula nkula singa abantu emukono bakyuka abantu ataano ne boogera nti tukyuse lwa Ssenkaayi nze mba nkula so mbagalize ekiseera ekirungi Katonda bakuume Kabaka wangaale.